simukasi akantulokedde ekyatuleseewo olwaleero wabona gamba silaba video junior nga bulijjo era nga kopi sigalya zaffe bulambalamba nabagambye kasemba tugenda kulekera ka adventure era nga tugenda kulekera ka super action kagenda kubeera kasufu nnyo kama atulekera kapya kamuni gagadde abeegasse okutuusyako sinema bano babayise ba Arclight Films World Wide Sales abakutuusizaako sinema gye twolekedde ku Racking Sports Bet Uganda Limited abasamona beauty products mpozi ng'ogasseko quality garments Judy Color Solutions nabagamba businema obupya bubatuusibwako Nyondo Club esikanibwawo ku Entebbe Road mukasi akamu kutandika yakatandise bwakyo olwaleero njaga wekanye mukutandika tulina lwoli gwe twatandika naye yali agenda maaso n'okussa munzisa erabika okubeera nti yali yanjawulo kamala kabaka bwati bwafaanana yali ajjudde embale mpozi ng'ogasseko n'okuvaamu omusaayi ogw'enjawulo nga kiraga nti yali ava mu kutabaala ntalo ng'agamba nti mukama katonda wange mu ssaawa yange ey'obwetaavu njagala obeere nange saagala ngezeeko okwerabira mulimu ogwo gwe nalayira omutukuvu ogw'okuweereza era ng'agamba tiyandiyagadde kubeera munyama gw'amasitaani mpozi ng'ogasseko n'okubanga tatwalibwa maanyi ga kizikiza g'ensi eno yandiyagadde amutukuze n'ekyokulwanyisa kye ekituukirivu amukwase ekitala ekituufu asobole okweŋŋanga balabe be ng'ali naye ng'omulwanyi namige njaga wekkanyi gambye tuli kwanjula gambye twolekedde adventure nga bagamba tuli masekati g'obuvanjuba mu kyasa eky'e12 bakuyisawo ne bakulengeza pembeni erudda waliwo kakampu akali kalabika okubeera ak'amagye naye nga weewujja bendera zino ezaatera okubeera ngeza ba crusaders abateranga okusindikibwa ekiyitibwa Roman Catholic Church era abaali balwana nga bambadde ekiwero okwali ng'omusalaba ogwa St George omumyufu ku kiwero ekyeru mukasi akano balina akatundu ke baali basajjeeko kwe kutandika ogenda maaso n'okkoona ne bayitawo ne bayingira munda njagala olaba ettagali geegana amagye agaba crusaders bwe batuuka ebbali ne basooka b'eŋŋanga bonna be baali basisiikanyeewo ono kwe kuyitawo n'afumita edudda lwali bamufumisa agudde pembeni laba nkugambye gaali magye agasindikibwa nga bayitibwa Latin Roman Catholic Church era nga gaali galwana nga bagamba nti bo balwanira Mukama era balwanira Katonda laba tagali bagenda bazingako amatwala ag'enjawulo kwalingako bano abayambalanga ebigandulo ebimyufu nga kuliko omusalaba omweru be balinga bakulembera amagye laba tagali olutalo ne lusooka lukwajja baabo kabaka kyava asituka n'asalaka n'akalenge n'atoka agunda n'afumita baabo kagenda obusajja baabusekula ng'ono agamba nti bugaddewo olubiri eri mu bibuga baali babusekudde busooja obusinga ne bukwateku bwonna ne buggwera ku lubiri lwoli agambye nti kati bugaddewo olubiri kizibu okumala gagendayo kyava asooka atunula yabagamba badde emabega basooke badde emabega beeyiye anti mwena mudde emabega obusajja butajjako olubiri eri mu bibuga baali babusekudde kati nga busigalidde kuuma lubiri waliwo yali yekkaanya bwe batu ne bakwata ekkubo ne badduka ono yamugamba tusobola okiyimiriza Jacob boti wali kyakuyimiriza Glen tugenda bafa bakula bano munda mulimu abaana ng'ogasseko n'abakazi bo tebajja kulumizibwa bajja kulumizibwa nkugambye tebagenda kulumizibwa mujja tugende ono yagamba kabaka okusinziira ku linnya lya Mukama nti oba osanga tukyasobola okusimattuka mu mbeera eno ko nti wakyali ssuubi wabula waliwo ekintu kimu kyenjagala nkusabe munnange munywanyi waliwo ekintu kimu kyenjagala nkusabe neda mbutuufu gwe tokooye ogenda maaso n'ogezaako okulwanira bano abapaatiri bannabyanfuusi n'amugamba nti tulwanira Mukama towooza Mukama omusaayi ogubeera ku bitala ogw'abantu gubeera kuffe tegubeera ku Mukama Katonda wange tetuteekeddwa genda maaso nakola kino tusobola okudduka ne tulaga bakono mu buvanjuba yamugamba kimu teri agenda mu buvanjuba naawe nze ngamba kisingako ne tugenda mu buvanjuba dhani okubeera mu ntalo nga kino we bituuse kati sikyakulaba nga musajja kye wali musajja mulwanyi omusajja atayinanga kutya omusajja yali omuvumu ne kati sikutegera byoyogera uyagala genda buvanjuba anti nalayira ne neeyama kitange yafa bwe kiba nga weeyama era n'olayira
then ngenda kutikkulako omugugu ogwo kwate kuba ogende gwe gyoyagala okugenda mu buvanjuba kirudi kirabika ali mulwanyi era nga tera kulwana ne taata w'omuto wabula taata w'omuto yafa nalayina nti aligezaako taasa omuto loli yakwate kuba najasika na famire ye mu kaseera kano Asaani agenda bawerekera abajje mu lubiri mu bunnambiro oteekeddwa lisi okubeera ow'amaanyi ku lwange ng'ogasyeko ne ku lw'abaana teriyo muzaatu nga kabaka tasobola kukwata kuba okutawanyika kuleka abantu be n'amagye mabega yagamba omukyala akwate kuba agende n'abato ng'ogasyeko n'omusaayi gwe yesiga ayitibwa Asaani ye agenda kuddayo yeŋŋanga newankubadde kubanga kabaka mwennyini agambye tewakyali ssuubi wabula tagenda kutawanyika alina osigala emabega lisi alwane ku lw'abantu be bano obusajja babusaliddeko eno waggulu wabula Green akyatula yeewuuja agambye omuto bino ebyentalo tubiveeko bano abasajja be tulwanira abapatiri bannanfuusi tubirekeraawo ye namugamba wa ze nnwanira mukama n'alyoka afumita katonda watta yamugambye guno omusaayi gwe tuteeka ku bitala musaayi ffe tutta wabula si mukama kabaka musaatu yavaayo munda n'abasajja be loli kyava asooka mbutunulira kujja ateme yamuyisaako ekitala baabo lodi alaba ninga abasajja babattira bwereere yasobola okubanga munaye basindikibwa bagezeko gazi y'amatwale kino kyamuluma obadde agenda kukasala yakasindika busindisi n'akateekeddwa lwansonga Green amutunulidde omugambye nti gwe oba oyagala okwate kuba ogenda genda namugamba sobola genda lwansonga nalayira ne neeyama namugamba nti oba walayira ne weeyama omugugu ogwo ngukutikkudde kati gwe tawanyika genda gy'oyagala oyagala genda mu buvanjuba genda mu buvanjuba musaatu aba ali wano genda okuzza amaaso gano ge gamu kwaga amagye amatono agali gasigalidde mu lubiri gwe kino kiwedde tokyalina kyosobola kukola tukyasobola kulwanira kintu kyonna yawujja nawujja enfudde ezaali ziwera musaatu n'asituka okakana yamufumitira wansi unaye kyabadde asiibwa okwetaga lisi afe nga alwanirira abantu be n'akatono kasigaza ayise afe nga alwaniriraako era bw'atyo musajja watu yaggibwawo lwoli agenda okwata kuba okuyigira munda mutuufu ono ye yabikoowa alabira ddala mutuufu bye bakola abantu batta babwereere bali abasajja bo batuula eri mu bitiba byabwe kati gw'omukazi ofumita waaki wama kwate kuba otawanyike abakazi tebalina musango abantu tebalina musango wabula ebiseera bisinga gano amagye bwe gatukanga baddanga ku bakazi babakola bye babaagala labirira babattira bwereere ono yajja atambula mpola mpola kasema ke twolekedde nabagambye twolekedde adventure bakayisa outcast tugenda kinyonyoka olwaleero bakayisa outcast ke twolekedde mukasi akantu avaayo nga bagamba twolekeddeeyo munda ddala ewala mu buvanjuba nga bamaze okuyita emyaka 3 waliwo obwakabaka bwe twatuukamu kabaka kirabika embeera teyali nnungi yabagamba ennaku zange zirabika zituuse ku nkomekerero mutabani bwe kiri munaye yembeera y'obutonde mu bulamu bwesyo bwe kibeera era ng'agamba kyasigalizza kwegamba kakasa nti obwakabaka bugezaako okufuna obukulembeze bwe bugwana kyekyo lwaki nsazeewo nnonde ggwe ufuuke omusika wange nje naye ate Shing muganda wo tetuganyi mulwanyi mudiribada wabula kati webituuse twetaaga mirembe tukoyo tankula ng'entalo n'okuwankula entalo taata tiwali ajja kungoberera nga nze ndi muto yagamba
tajja kubeera nsonga ogenda kubeera kabaka ziba teziri busa mukuba sojja yajja Majesty. Ati magulu nnyondo The gates. singi kirabika atuuse ku gate Less than we thought. kirabika obudde butuweddeko tulina butono okusira ku kiraba tulowooza yagamba naayitibwa kinlong genda osooka oleeta ekiyitibwa siiru royal siiru kwegamba eringa boonogamba nti engule mugambye nti leeta royal siiru Escort you. amugamba nti kinlong agenda gezaako bawerekera The generals in Xinwen. mugenda sika naayitibwa General Sin Chinwen I will protect him. njasobola ogezaako mutaasa n'omukuma omuto kuliko akambejja kabaka yasooka n'akwata royal siiru None of these decisions lightly. yagamba saagala okusalawo kuno ogezeeko okulagajjalira I have chosen you. njagala okimanye nti newankubadde olina baabawo naye nonze ggwe ati taata munnange alina omutabani omukulu omulangira omukulu akulembera n'amagye g'olubiri Lian yazza amaaso eri omumbejja n'amugamba Lian is more to his sons. kabaka ebiseera bisinga bw'aba alina abalangira fokasi agiteeka nnyo mu balangira nitekitegeeza nti ate yeerabira abambejja bw'aba alina omwana ow'obuwala Brother's life. era ng'agamba ngenda kusaba ogezeeko okuma obulamu bwa mugandawo muto osegeera alina ensonga lwaki tasisizza mukulu newankubadde yakulembera amagye era ng'asobodde okuleetera obwakabaka buno obuwanguzi n'ogezaako bugaziya wabula agamba nti kaseera kati ka mirembe tukoyo tankula n'okuwankula entalo akimanyise ng'asisa mutabani we omukulu wajja kubaawo tagali Majesty, ati magulu nnyondo it's been a long time. akaseera kabadde kawanvu I came as soon as I heard of your declining health. bwe nawulidde nti obulamu bwo tebuli mu mbeera nnungi n'enzija mu bunnambiro yasooka n'akwasa ono enkofiira ye I have other concerns, Father, anti siga nnyina ebirala byenfaako about rumors I've heard. waliwo eŋŋambo ze mpuliddemu naye taata Are the distraction of children. nga bagamba eŋŋambo ziri masekati g'okwawukanyamu abaana Unless they're true. And what rumor carries? kati ezo eŋŋambo ki era zikwetikkiddewa oziyinawa We should summon my baby brother to discuss it. oba osanga nandiise muto wange tugezeko byogeramu Unfortunately, your brother is away from the palace. ekyennaku ekiriwo omuganda wo taliwo mu lubiri I fear your ill health is clouding your judgment, Father. era ng'amugamba nti ndabika ntiddemu Grown, endwadde eno kirabika etandise okulinnyirira okwandibadde ng'okulamula tokyasobola kulamula mu ngeri ntuufu gwedde ebbali nkulwanidde entalo Without you, era ng'amugamba munnayi there would be no king. singa si ggwe nandibadde sirina bwakabaka buno I've given everything for you. nawaayo buli kimu kyonna ku lulwo ekyo nkimanyi mutabani But please, naye bambi it is in the best interests of the people. njagala omanye kino kyenkoze ku lw'abantu How about the people? Prince Xing prince king gwedde ebbali sokoleke means me. anti singi talina kyayinza kukola kyabulabe gye ndi saagala otye amwedde nga abogole ya kabaka ono kyava asooka azza amaaso eri sojja gwe Father must trust you very much. kitange kirabika akwesiga okamala You have family, olina family wife, olina omukyala children, olina abaana wabula kankubbireko and I will see that your children njakakasya nti abaana bo be home. babatemaatema Xing, owulya nga balamu that your wife mukazi wo rest of her life. njakakasya nti obulamu bwe bwonna obusigalidde ajja kubawo ng'asanyusa magye Or a king whose time has passed. saagala ogejeko kuba mugwagwa njagala osalewo mu masekati g'abakabaka babiri oli agenda okufa oba nze Leave us. wandibadde otuleka n'abasigadde mwenna mugende amugambye gwe nja kukwata abaana bo abatemete babafumite ku bisenge mukazi wasanyusa amagye obulamu bwe bwonna obusigalidde wandibadde ogezaako okulowooza oyagala kuweereza kabaka ki agenda okufa oba nze aliwo n'akwata mu jjolo Remember this blade, Father. ojjukira akambe kano munnaye taata Mother once saved my life with it. anti ako akambe kaali kannyoko yataasyako bulamu bwange nako She gave it to me. yakampa And told me I would be king. n'aŋŋamba nti lunaku lumu ndibeera kabaka Child she loved.
ate naye munaye sigwa mwana gwe yali asinga okwagala ekyo kimanyi. Agenda okuza amaaso we batereka loyo Siiru nga teriwo kyava asooka abuuza Siiru eriwa. Kabaka yagaana omuddamu n'asembera waali. Hati munaye Siiru eri ludda wa n'asirika. Ye kye yamaze okukola kyawedde dda. Yasisizza omutabani omuto, mulangira omuto, yamufumita akambe mu kifuba. Mala omufumita Kabaka agenda okuzza amaaso bw'atyo okwekkaanya. Kalwadi sebo kamufumise kamugyewo baabo. Woba newankubadde kashe Kabaka tekitegeeza kasobola okufuga kakyetaaga loyo Siiru. Forgive you. Yasaba kimu nti nsaba mu ggulu eyo bakusonyiwe munnaye. Because of all the things I've done for you. Yagamba kino ssebo eggulu simanyi okussa ku byekkoledde. Yakwata ekkubo n'aggulawo. Genda okuzza amaaso nga kirabika bali bayiseemu. Yajja eri amagye. The king. Kabaka. He's dead. Kabaka banaye kyanaku afudde. Murdered. Attiddwa. By Prince Zhao. Attiddwa. He stole Zhao. the seal. Era ng'abbye ekiyitibwa loyo Siiru. Njagala mugende mumuleete. Zhao ye muto. Follow me. Tugoberere. Keep your men under control. Gwe kakasa ti abasajja bo bakwasaganya. Summon General Gao. Genda ompitire General Gao. Now. Kati tokirwamu. Send for your family. Uba nlesi ntumye family yo. Keni mukasya kano unayitibwa Kinlong. Yeri akutte omumbejja ng'ogasseko n'omulangira. Essaawa ze bwe twogerera musaatu yalina loyo Siiru era kitaawe gwasisizza. Ye agambye ekyafaako tagaanyi. Shingi muvubuka mulwanyi era nga mutobi. Alwanye entalo zonna ezeetaagisa ez'okuba nga bagaziya obwakabaka bwabwe. Aleese obuwanguzi obutenkanika. Gubula siye muntu ofuga essaawa zino. Kubanga essaawa zino kyalaba obwakabaka n'abantu be bwetaaga mirembe si bintu bya ntalo. Kinlong yasooka n'asindika omumbejja n'omulangira ne batawanyika. Kati ye nadda emabega kwe kujja kuba sooja. Ke kasajja kabadde asinga okwesiga Kabaka era kagambye kawerekere famire ye bagende wajjeno. Ayitibwa Sinu Kyengwen Tabatagali. Kabaka kyabakola Kinlong kyabakola baabo ne busooka bumuyiikira. Ono yasigala atunudde. Newankubadde amaze okutta Kabaka tagaanyi kitaawe. Naye tasobola fuga essaawa eno. Akyetaaga loyo Siiru. Yabeerawo n'asiriikirira. Gagalina amagye gasimbuse. Bakutte kubo genda kufeffeta mu mbejja ng'ogasseko n'omulangira omuto gye bayise. Mukama ng'avuggyeko eddiba. Efalaasi gye baali bagendeddeko yali ekubiddwa akasa ekyabika teyasobola kweyongerayo olugendo luwanvu. Balina bwe baatuuka naye nga tekyabika waliwo amagye. Amagye gano gatera kuyitibwa aba Black Guard. Bayitibwanga aba Black Guard. Maybe we should just keep going. Oba osanga tusigale nga tugenda. Kid, we have no horse. Ono yagamba nti tetusobola kudduka kibangirizi ekiwanvu lwansooka tetulina na falaasi. Betaaga liisi basooke bafune entambula bwe kiba kisoboka. Kati omumbejja yalowoozaamu. Stay here. Gwe sigala wano. I should go. Kuba nze mba ŋŋenda. Nkugambye. Because he knows you're strong. Kabaka yakulonda lwa nsonga amanyi nti oli w'amaanyi. Whatever happens, Kyonna ekituukawo ngenda kusaba odduke. Osegeera. you'll be king. Gye bujja maaso genda kufuuka Kabaka. Amusabye abeerawo agenzeeko okubaako kyayiya oba basobola okufuna entambula. Mukazi wattu n'asembera. Omuto yabadde akyalinamu okubuusabuusa. Namugamba mu kitaffe akulonze lwa nsonga yakirabye oli w'amaanyi. Era namugamba saagala oti gye bujja maaso genda kufuuka Kabaka. Kiba kitegeeza nti akulabye nti gojja asobola okugezaako okufuga abantu baffe mu ngeri ey'eddembe. Kati munda mwalimu abantu bangi ab'enjawulo.
mulimu n'amagye. Erudda waliwo kabaka yali atudde pembeni. Unajja supplying emmere ng'ogasseko ne ka drink. Unayina gwe yalengera waliwo kabaka atudde wali eri. Ayina ekipapula. Mulimu girebire ebiyitibwa opium. Kiwandiise nga drug oba kuba. Ngena maaso n'okunuusa. Kyamusekudde dda. Era bw'ati bw'alaba. Byotumiza bibyo gwe. No money, no food. Ewatali sente baati tugera ku supplyinga mmere. Yakwata ekitala yali akutte. N'akimusimba. When you first came in, Omanyi bw'oyingidde wano. might be the white ghost. Mbadde ndowooza nti oyinza okubeera white ghost. N'ekirabika toli white ghost nga bwe mbadde esuubira. Kati ziba teziri busya. Nekyala n'akwata ekkubo n'aggulawo n'ayingira munda. Bw'ayingira munda, ono yamutununya n'amulabirawo. Kirabika yamutegeererawo. N'abasigadde bwe bekkaanya bwe bati tebamulaba. Wabula olugambo lwali lwafulumye edda era nga ne ba black guard baali baakava mu katundu wano. Olugambo lwali lufulumye nti omulangira omuto yali asse kabaka era nga yali adduse n'omumbejja. I can pay. Nsobola osasula sente gye mwagala. To the dead. The black gods are hunting you. Sente zo tezirina kye ziyamba nga oli mufu. Ba black guards bakuyiga. Walking outside. Omuntu musiikanya alingiriza bweru. Mulangira nno bamuleese. I'm sorry. Munansonyiwa. My father will hear of this. Kitanga ajja bitegeera. It is. No. My father is not dead. Taata yafudde dda ko kitange tasobola kubanga mufu. Tekisoboka. You who murdered him, Mukosi gwe wamusotekwa kubanga okimanyi. princess. Shing. Ono yakimanya singa yali akikoze. Where is it? Katwaga royo siru eri luddawa. Royo siru eriwa. Unakwate kubona ddamu emabega. Lete ekitala ekyo. Kiri kitala ki yali ajje kwoli. Kyeri amusasudde omufuniramu emmere. Kabaka yali atudde pembeni. Yali kopiyamu. Hold them. Agenda okuza amaaso ng'ekitala ky'essebo kye baagala okukozesa. Bwekyava agamba obusajja bukwate omumbejja n'omulangira bubateeke ebbali bagenda batema. Musaatu mu kwegiraagira bw'ati siru n'evaayo. Unalaba? Cut his throat. Mumusale ensingo oyo Gasiya. Ne bakwata mu jjolo. Lwali kyava asooka asituka n'asuula ebbali emmere. Wabula atagala kyamusekudde dda. Obwedda alika opium alikayaga. Ekitala kyange kimpe buladi. Belongs to me. Ekyo ekitala kyange muganda wange. Ono yayitibwa Jacob. Gwe twali tulaba nga alwanira amagye g'aba Crusaders. Wabula kati ali mu Far East. Esaa ky'oyagala tokikwatako. Bamusekula. Wabula gwe bakyekwata tebamumanyi. Yamusekula n'agwa ettale. Your kind of such fools. Ekika ky'abantu nga mwe muli basiru. Obwedda ssebo alika opium. Kino kyamukojobera mbwadde engulu. Kill him. Mubatte oyo mutte naye. Okutta mwe mukimanyi oba mwogera bwogezi kutta. Gwe ssebo okutta okimanyi oba oyogera bwogezi gasya ku mbavu ng'oyo mutte. Oyataabwatami oba okutta okumanyi. Mutaa atagala naye tomunyigira butooke. Katonda wange wewe kuba kano kyabukola gwe tereera kyagala onzungireko. Kamotya n'ayitawo akudde ettale ne kaseetula emmeeja. Ubadde ki kaagala mutema yakagunda to yakyama kyabukola. Kamotyeza nnyondo omuto n'asooka afuna siiru n'omumbejja yeerwanako kana akafumise mu kifuba ne kamusawuka ettala agudde. Gwe obadde ki nvaako jangu wano yitawo mujjako ekinanka namuba omutwe gwedda wansi. Oli yakwata omulangira n'ekitala kya loodi. Unasekudde obusaasi obwonna buli ku ttaka. The way. Genda ssebo. Boy dies. Singa ogenda teri bw'osembera onaafa. Kono nze siina kye mwetaaza oyo. Back. If I give it to Nze just njagala kitala kyange. Singa nkikuwa ogenda genda. Gwempa buwi kitala kyange nkute. Yayagala kitala kye. Obusiru kuba effumu.
zibantambuliza ku bukwakuli y'omuti gubadde ki gwagala kunfumita n'akwata akambe ka nakyala n'afuna n'ekike gukwata akasogoko zimaze ofuna ekyange ekindesejja lindako Have to help us. bambi tuyambe Good luck, princess. kwagaliza mukisa omumbejja yakwata opiyamuwe kadulaga n'akassa ebbali mu kikondoolo namaa n'afuna n'ekitala kye najja asobole okunnumba bano baasigala erudda linda akootogenda labayo yajja ebbali n'asooka afuna akazi era bw'atyo ne yeeyiya agezeeko okurefreshinga. Much obliged. Wait, lindako bambi gwe jangu please. bambi Help us. tuyambe We must get to Xingyun. twagala genda mu Xingyun What is what you seek? tujja kuwa kyonna kye weetaaga tujja kusasula mu zaabu My brother is the kingdom's only hope. yagamba nti muganda wange eryessuubi ly'obwakabaka bwaffe Come on. kwegayiridde You will be if you stay here. anti mujja kufa senga musigala awo baagala genda mu Xingyun babagamba bagende basikana ayitibwa Sin Wenchan oba Sin Chengwen Geno Sin Chengwen loli yakwata ekuba najja ku nfalasi ng'asembera mpola mumbejja abadde amugambye senga otuyamba tujja kusasula mu ngeri yonna gy'oyagala tujja kusasula na mu zaabu bw'atuuka wano waliwo engeri y'akataba najja asooka afuna engeri gye yeeyozaako afuna engeri gy'asobola okunaabako yeetereze mu ngeri emu oba endala baabo kati agenda okuzza amaaso okumanga amagabwa ati musaatu bambi kyonna ekyatuukawo kyali kizibu gezaako kumanya naye nga ye muntu eyali asinga okwagala okulwanira amagye g'abacrusaders newankubadde Green yamugambanga nti wandibadde weesonyiwa abantu abo kubanga ye okusya ku bbanga lye yali amaze nga abaweereza yali abamaze obbategeera nti bannanfuusi naddala abapatiri abali babasindika mu ntalo zino ye musaatu ng'agamba nti okusya nti yalayira mu maaso ga Mukama ogenda maaso n'ogezaako muweereza tagenda keera ku makyafuke mutiitiizi era ave ku kino yabirowoozaamu okusya ku ntalo ze baalwana n'abantu abaafa abakazi ng'ogasseko n'abaana kino kyamuleetera okwekuba mu mutima babulagazi ba bano bakyagenda maaso n'okufeffetta gwe Do what you must. kola ky'otaakeddwa okukola But there are riders down below. wabula bariders bali wansi eri How many? bali bameka Boy, quiet. genda ozuukusa omulangira mu ngeri ya kampooze tugende Shh. sirika Have to hide. jani tugende tulina okwekweka kerodi yeekubamu mu mutima n'asalawo ajja ataase abantu bano bwe batyo badda ku nfalaasi n'abakulemberamu yakimanya senga tabayamba tebagenda simatuka bambi kubanga tebalina skills of survivals mu mbeera ng'eno kati yasalawo agezeeko bayamba naye nga kivudde ku ndowooza gy'alowoozezza ku ebyo bye yajja ayitamu n'ebyo bye yajja alaba masekati g'entalo ze yajja alwana n'okutuuka okubanga kati ali mu buwaŋŋanguse togendayo ggwe yagala funa buzibu babulaka gadizi baatuuka erudda ne basooka bekkaanya balabe bajja batulakinga ebigere by'enfalaasi bagenda otuuka erudda mu butuufu senga siyo bosanga tebandisibattuse yakozesa obujogoli obw'ekika ekyawaggulu ne basobola obula ku babulaka gadizi Why did you come back? lwaki okomyewo emabega otutaasa You had your sword. obadde wafunye ekitala kyo You promised gold. wansuubiza jaabu najjamu musimbe I was heading that way anyway. ate ekirungi mbadde nzira na sayidi gye mudda kati nga ndaba nfunamu nensalawo nzigye mbakimi What brings you to our land? kati ki ekyakuleeta mu matwale gaffwe omutaala engera abantu bano tebabaagala nnyo nkimanyi But he's all we have. wabula ye muntu yeka gwe tusigaze okwesiga
omuti abadde nga amugamba nti munaye abantu abo tobeesiga, abantu abo si balungi. Mumbejja n'amugamba nkimanyi, wabula yeeka kati gwe tuyina essaawa zino ayinza okuba nga ali ku luuyi lwaffe. Bajja baatuukira ludda. Mulindeeko. Wait here. Musooke mulinde awo temujja. N'akwata ekuba agenda akenga alabe. Wabula amagye ssebo kye gaali gakola wansi eri. Babulagazi kye baali bakola waliwo akaalo ke baagwako. Kati ate ne bano baadde bazze bagenda okuzza amaaso okwekaanya. Katonda watugwe osaatuuka ki? Kirira wansi. Amagye ssebo kye gaali gakoze wano. Bantu bangi abaali battiddwa. This is our fault. Anti eno ensobi erabika yeesigamye ku ffe. Mumbejja bw'agamba. They need help. Beetaaga obuyambi abo. Mujje tugende ebyo mubiveeko. Kati waliwo akato. Lindako. Waliwo akato ke baali baleeta entyagi. Kigaadi ne kikalengera. Ne kigenda kikafate. Kakalina omulangira. Musajja watu bambi. Kyuvula bakitaawe yamulonda asobole okugeza kwegamba alina omutima ogulumirirwa. Yakuba akasale kakuba bbali. Kino kyajja ne kikwata akato ne kikacca ku nfalaasi. Wabula n'aba kimanyi amagye ki kigaba agagenda okukola kubanga abamanyi emize. Basooja abasinga. Kyakwata kano ne kikateeka ku nfalaasi. Kanino yadde emabega. Bugambye kati ayinamu omutima ogw'obuntu bulamu. Simanyi lwaki. Kyava asooka afuna bulungi n'ajja wanga akasaale. Wabula akatajja kagenda n'alyoka anoonya target. Yasukuma ensaale. Bano nga balaba. Kaba katuuka ku mugga ensaale n'ekafumita. Kyokka guno mugga amagye gagenda. N'akato kabadde akutte kagwa bugwi mu masekati g'omugga. Ono yagamba tekisoboka. Omulangira yeewuunya n'agamba tekisoboka. Omutajja akasaale distance gy'akakubiddemu. Roodi yakkirira wansi ajja asooka ataasa akato. Kali mu mugga. Najja akafuna empola mpola. Yakeetika akajjeyo. Baabo. Yakayisawo n'akeetika n'akateeka pembeni. Kiri okay. Bano baakagumya. I'm only trying to help. Tugezaako kuyamba saagala otye. Ffe tetulina bulabe. I'm Leanne. I'm Zhao. Piti wa Lien. Nze piti wa Chao. Zhaoli. Okayitibwa Kajjauli. Kirungi. We can't just about. Tetusobola kumuleka bulesi wano bwe tuti naawe. Banange. Mouth to feed. Mukimanye nti oyo aba waakuliisa. Hide. Kibakitegeeza naye aba wakweka. Wedde ffe basatu buzibu okwekweka kati mugaseeko owookuna. Mwe mumanyi. Kino kasita nkikola kuyamba mmwe. Tebalina kyakkola. That shot. Akasaali. How did you make it? Okakubya otya Buladi? Practice. We'll go off the map. Tugenda va ku maapu. Hopefully we won't see any black guards until Jingshao. Yabagamba tugenda sooka tufune gye tusaalimbira. Tujja kuba tusobola okugezaako okwebalama amagye g'aba Blackguards paka mu kafo akayitibwa Qingjao. Yagenda bayisa mu kafo akayitibwa Qingjao. General Gao yajja. Ono yabadde amutumizza. Majesty, Mpita magulu nnyondo. how many of your fellow generals will offer support to the boy? Yamubuuza bajenerals bameka abanaasobola okugezaako okuwa support eri omuto. Can be no ceremony. Tiwagenda kubeerawo mikolo essaawa zino. But Kubanga kati siiru yabbiddwa. if he has the seal, Naye oyo bw'abanga aliwo alina siiru. Oyo wabanga alina siiru aliwo. He murdered my father. Oyo omuto ssebo yazze kitange. Stole the seal. Bw'amala okutta kitange n'abba siiru. if that's the case, Bw'ebanga y'ensonga, he will be punished. naye kiba kitegeeza alina okubonerezebwa. It's inexcusable, Ekyo kiba tekiriko kwekwasa. even from a prick. Ni bw'abanga mulangira, bw'abanga yasse kitaawo n'abba siiru, tuba tulina omukwata tumugyeko siiru tumubonereze. Okay.
ngina kusaba onsonyiwe geno gaawo. My father's murder has left me over. Manya okuttibwa kwa kitange kulina engeri gye kunzigye mu mbeera. Oba osegera. Aya. They will be heading to Xingyan. Nkimanyi kati bakwata ku okwolekera mu Xingyan. Ngenda kusaba okwate ku ngere mbasiikane. He murdered my father too. Unamugamba Shingi yatta kitange. A rusty plow. Does it matter? Lwaki lwa nsimbi. I want to make things. Tekina makulu nze bwe naaba nfuuse kabaka njagala ebintu mbitereeze. Makes a difference for Yamugamba goloosa ffe tufaayo kwani agenda ofuuka kabaka. now. It should. Kiteekeddwa okuba nga mukifaako. Things. You don't believe me. Gwe tonzikiriza mu kye ŋŋamba. I believe you're just a boy. Nze nzikiriza nti oli muto. Xingyan is still. Ate Xingyan tukyali wala. And yet, it's close. Naye ate Yesterday. alisi no tuli kumpiko n'okusinga olwajjo. Kubanga bwe tuba tuvuzeeko mayiro 2 tuba tusigaze akalisi entuno ddaani ate okubanga twabadde mu mbeera eyajjo nga ne 2 tetunaba bivugako. Akatuuka mugambe golooza tufaayo kwani afuga. Kuba mwenna abafuga muli kyekimu. Namugamba nti nze nalondeddwa lwa nsonga bakizudde. Nsobola okugezaako okuteekawo emirembe. Namugamba nze nkulaba bulabi ng'omwana omuto. Ate nga negitulaga tukyalina olugendo. Kati basalawo basooke bawummulireko wano. Ono ali mu kunuusa kiyaga kye. Kimanyi omusekula nadde ebbali n'asowola n'apoyesa n'akakkana. Abaabulizaako no n'akwata ekkubo n'abyokya. Katonda wattu. Mumanye omunyiwa enjaga ky'oba omukoze gwe. I needed that. Gwe byonna we mbadde mbyetaaga. Tears of a puppy. Yamugamba ago maziga gambwa galiwo okusiriwaza bantu basajja nga mmwe. Some things are better told. Anti ebintu ebimu bisingako ne tubeera nga tuli biwe mmeme kubanga tuli basiru kubanga tuli batumbaavu. Depend upon your wits. Kisinziira njagala omanye twesigamye ku busobozi bwo. Okusimatuka kwaffe twesigamye ku busobozi bwo. You are far from home. Okimanyi nti oli wala okuva ewammwe. Running Odduka or searching. oba olina ky'oyigga. Both. Byombi. Your people, Abantu bo do they believe in hell? We believe in you. yamugamba nti abantu bo bakkiririza mu geyeena. Konna kyaffe tukkiriza mu kiyitibwa ddiyu. 18 levels. Era ng'amugamba ffe tukkiriza nti omuntu atambulira mu bulamu bwa njawulo mu nsi kwe gamba ezetudde mu masa 18. It's the crime. What was yours? Musango ki gwe wazza? There have been many. Emisango gyo mingi. Bwe giba nga misango gye nazza mingi. All have our weights to bear. Ffenna tubaako n'engugu y'emisango gye twetikka n'ebizibu. No doubt the life of a princess. Kati nze neewunya gwe ng'omumbe gy'oyinza kuba nga weetisse bizibu ki? You know what it's like being a woman in this world. Yamugamba gulabika tomanyi bwe kibeera kubeera mukyala mu nsi eno. Thing you care about bears no weight. Olinga agamba nti ku bintu byonna bye tugenda maaso n'okuyitamu tewaliwo kwetikkibwa mugugu kwa kizibu. Nentunuulira ensi There's march off and ejjudde omulugube, ejjudde buli kimu kyonna. stay behind to raise the children. Ebiseera ebisingamu abasajja mukwate ku ne mugenda mutabaala entalo ffe ne tusigala emabega nga tulina okukuza abaana. Abaana ne tubakuliza mu buzibu ng'ogasseko n'ennaku gye babeeramu. Creatures that do. Baabo Do not judge my life. gwe saagala olamule bulamu bwange Thing about being a woman. kubanga sirabika tolina kyomanyi ku kyakubeera mukazi. Princess. Namugamba kati nno nsonyiwa ntegedde ekyokubeera omukazi n'okubanga oli mu mbejja. Nsonyiwa mu biti byombiriri. Ono yakwata kuba n'asikana mayiti ya kitaawe. I did what you needed but couldn't. Nakola kyonna kiwali oyagala kukolere. I will have what is mine. Naye gwe ssebo n'otasobola. Njasobola ofuna ekyo ekyange. Ye bw'agamba nti okusikira obwakabaka bwabwe buzaalirwa naabwe kimukakaatikako nga ye omulangira omukulu nga kabaka afudde yofuga buzaalirwa naabwe. Tekiriiko ki birthright ye. Fire arrows like you. Njaga tandika okuba obusaale nga ggwe. Otalina kadulaga ate ntima. Teach me. Njigiriza. Kwata bukwasi kubo n'atambula. Muto n'amulemerako. Please. Anti bambi
Nkwegayidde ntaasa. Teach me. Njigiriza. Bakuba batya ensaali. I thought white devils didn't. Nali ndowooza white devils temunaaba. A man picks up bad habits when he's away from. Anti omusajja bw'aba afudde ewaabwe emize mingi gyangwako. I wish to become a great warrior too. Njagala kufuuka mulwanyi nnamige nange. Learn from books, not how to fight. Ebisinga byonna kitange bye yanjigiriza bya mu bitabo teyanjigiriza kulwana. Wabula njagala nakyo nkiyige. Father, Shing must pay. Agamba nti okusinziira ku lwa kitange njagala ntukirize kitange kyaga ne Shinga alina osasulira byakoze okutta kitange n'abantu. Njigiriza. Bakuba batya ensaali. Is both craft and all. Yamugamba kyolina ogezaako okumanya You must learn the craft. nti omuntu ebiseera bisinga okubeera omulwanyi omusufu ebintu by'okulwana obiyigira mu kubumba ng'ogasseko ne mu kuyiiya. Kati bifo nga tonnabagenda mu kuyiiya osooka kuyiga kubumba. Kati yajjukira lode yayitibwa Green engeri gy'amuyigirizamu okkuba ensaali nga naye akyali muto. Yakwata obusaale ebbali. Use your back. Kozesa omugongo gwo. Osegeera. Ta. Mulaga akasale waakakubye. Kati n'ayimirira oli yayimirirangawo. Naye amuyigiriza okusisa ku ngeri gye baamuyigiriza. Fire. Yamugamba akube. Kalina we kambuliza nti kirabika yakuyigiriza yali musajja naye nga kali ayimiriddewo ne Rodi yayimirirangawo. Fire. Kuba ye akuba n'akuba erudda. Ono bw'akuba kataamu kubi. I'm sorry. Ononsonyiwa. Better. Awo si wabi. You're good with my brother. Oli mulungi mu ngeri gy'okwasaganyamu muganda wange. And mind. Like his sister. Yamugamba kimu nti oyo omwana muvumu. Mu mutima mulungi ng'ogasiseko ne mu ndowooza alinga ggwe. Nearing Xingyun. Mwannyina. I think most of the Black God are concentrated. Twandibadde twatuuse dda mu Xingyun konolowooza gwe ba Black Gods abasinga bakonsatratinzeewa. Follow wherever my brother is. Tugenda kuyita wano And the silver tusobole osalinkiriza then tulyoke tutuuke mu Xingyun. men. You mean the White Ghost? Wouldn't he despise us equally? Kati yamugamba gye tugenda otuukira yabagambye bagenda tuukira mu kafo akayitibwa Qingqiao. Namugamba nti bwe tunaatuukayo olowooza tebaagezeeko twesamba kubanga bakimanyako akafo abantu ababeerawo babayita ba White Ghosts. Kati omumbejja abadde amugamba bwe tunaatuukayo tebaatandike otwesamba naffe kuba tebakwatagana nnyo naffe. We should move on quickly. Twandibadde tugenda mu bunnambiro tetulina kirwamu. Nakyala Kataagwe yamukwatira wano. You're welcome. Ono abalaba omuto muyisawo n'amuteeka ebbali ku nfalaasi. Mu kaseera kano balina okugezako okusala bayite mu ddungu. Ye yagambye nti basojja abasinga kati bateekwa kuba bayita buyisi. Everyone will be looking for you. Buli omu yenna agenda kuba abanoonya. We need to find a way in. Tulina okugezako okufuna engeri gye tusobola okuyingira kati nga mu kibuga ekyo. Osegeera. Waliwo olukalala lw'abantu olwali lujja n'abagaba basembera empola ku falaasi. Kuliko omukyala kirabika ow'enjawulo gwe baali batwala. Yatuuka ku kigaali kya Nakyala. Greetings. Nkulamusiza. I'm traveling with my mistress and her servant boys. Nnyina Company. mistress wange ogassieko ne ba servant boys babiri. Find us extremely hospitable. Tubadde tusaba oba waliwo engeri gye tusobola okugezaako okwasaganya nammwe. Onaamugamba nti singa obaako n'omuwendo ogw'osasula obulabirizi tebubeera buzibu nnyo kamala. You and your lady are welcome to join. Gwe n'omukyala wo ng'ogassieko n'abantu be tetufuddeyo tugenda basaba twegatteko. Shy. She enjoys her privacy. Manyi mukazi wange alinamu engeri y'ensonyi tayagala nnyo gezaako kubanga bamulingiriza. Yagamba tiwali buzibu kyonna kyoyagala kigenda kuba kikuweebwa teri agenda mumwekkaanya teri agenda mumulingiriza. Bwe batyo baayitawo basobole okugenda. You gave her your gold. Omuwadde zaabu gwe twakusasudde. I'll see you are properly rewarded. Njakakasa mbu at least oddamu n'osasulwa. Ekyo nkusuubiza.
singa batuuka ewa Genosin Chenwen ebisinga bijja kubeera byangu kati balina okuyingira erudda naye nga amagye agasinga bagasaasanyiza buli wamu wonna bagenda bafefeta mulindeeko temugenda wala njagala mukikwata empola muve ku nfarasi mu ngeri ya kimpowooze Out of the cart. gwe fuluma ekigaali We're searching for the prince and tunoonya mu mbejjango gasseko n'omulangira Interest here. sikiwa nti olina kyogenda okufuna mu bano benzize nabo yamusasula muwadde enguzi Rodi n'alagira bayingire munda mugambye sikiwa nti ogenda kufunamu amakulu mu kwegamba mukyo twekkaanya busaba bayingire munda baakwate ekkubo ne bajja okikwasaganyiza bulungi tebagezezaako kufunamu wadde paniki batuuse munda mu kibuga nakyala n'akwateko baavweyo You should stay with us. ngenda basaba mujje tubeere ffenna You're exhausted. anti badde tusaba twagasiga nga tugenda mukooye mwetaaga n'okulya Mistress will appreciate the privacy. gwe tofaayo omukyala nja mufunira waanaasobola okugezaako okubeera watali tagali teryajja mmuteganya teryajja mmusumbuwa nakyala bagambe mujje musooke mufune ku byokulya bubadde bagala sigala nga bagenda ku lugendo baatuuka munda kiringa ssebo kinywero ne bajja nga basembera bayitamu mpola baabo bano bafwenka njala yabalumye dda What are you looking at? gwate otunula kinaawe gakulemye ffenka mmere tunuulira nze lwoli ali mu kwesala nguuli yeesaalagata waawo You are hungrier than you appeared. sirabika obadde muyaana okusinga ku ngeri gye mubadde mulabika No, ono kyava alagira they must be tired. kakirabika bakooye beetaaga liisi batwalibwe bawummule yabafunira lye bagenda okuwummulira Stay. gwe sigala I have something that may. waliwo kye nakufunidde ekisobola okujja mu mbeera yasegere kirabika yali akozesa opiyamu nekya yamutunuulira jyo yamugambye njagala okimanyi okusimatuka kwaffe kwesigamye ku busobozi bwo mugamba akola byonna byoteekeddwa okukola lisi ogezeeko okubanga kimanya nti oba osanga nakyo ayagala kukozesa loodi tekayagala mumwekiika ne kamuleka ne bamussa wansi ne bajja basooke bamusala amagengere To your health. anti nywamu ku lw'obulamu bwo munnange naawuuta this way. tugenda kusaba nnyamu mugenda kudda eno kati ate omumbejja munyiivu Rodi asigadde eri Are you all right? oli bulungi He served us well. naye ate atuweereza bulungi sigambye nti tatuweereza bulungi kafunyemu obujja Go and get cleaned up. genda bwerongose nako I want to be ready to leave first thing tomorrow. njagala lisi ku makya webukerera ku makya nga tudduka I say, Joe. yangu wakyawo Rodi baamunywesa But excuse me. munsonyiwemu I have some business to tend to. waliwo ebintu ebimu byengenda osooka omaliriza kirudi ag'okulya takyategeera What you give me? biki bye mumpadde ebyo ebinsekudde bamuteddemu kanyo kawulire Help the man. mumukwateko nammwe Apparently, he can't handle his drink. kirabika tasobola kwasaganya nguuli ekisaya kye bakijjeewo mu kaseera kano ntwadde ebbali
abasajja ate laba amagye bwe gatuuka mu kifo omanje amagye okuyingira mu kifo nga galinga ge baneguddeko balinga be babbiddeko lwoli abaali eno kugira bwati okubanga adda engulu balina gye bamusawuseewo ne bamusiba n'ekamba bamusibye emiguwa bwate kubo n'asituka yajja atagala musajja watu kaakaino amagye sebo gasagyeko enfu kano kakwata mujolo mu kamutemi yakatomererawo natoka kasekulirawo kateka ku ttaka yajja abayita mulangira mpozi ngo gaseko n'omumbejja wewe kuno kuyisa muka mu kicero yasooka n'abusaasana abukanyugeri gwe jangu si gwe gwe baagala bali fe tusobola ofuna sete ne tukigala mu ssanyu n'amokya bbulo gasiya mwe bwe bituuse kati mutawanyike ki ekituuseewo mujje tugende kalise bukabadde kayisa amagye gatwale bano kasobole osigaza omusajja enfalaasi zaffe temujja sobola natuuka ku city gates yabagamba mugenda kwateko omuyitemu waneno mugenda kukiryamanga mugenda sisikanayo omuga mufune eryato njaba sisikana eri ku Silver Mountains. Yabagamba singa mbasobodde tuuka mu budde mujja sala at least mugende. Go now. Kinyan kwegamba teri wala. Just go. Amaaso wegalaba kwegamba emabega w'ensozi mujja kuba mutuuse olwo. Lunaku lumu bano bakwata ekkubo ne bavaayo kujja nga badduka njaga wekanye baatuke bali bafune eryato lodi yasigaddeyo bwe batu ne bakuba enkasi ne bajja basobola okugezaako tawanyika magye gakwata ekkubo ne gasembera kabaka yuno yabalengera yalagira basooke bamutaayize bwe kuba kwatagana kinoomu kukyekula talina budde nabo tabalina mbuzibu yalwanalwana dentalo baabo mulindeeko amusekula n'agwa ettale. Where are they? Bali ludawa. Quickly. Damu mbunambiro. Tell me now, will I kill? Mbulira oba si kingenda kutta. General, Princess Leanne are on the river headed to Silver Mountain. Bali ku mugga bagenda mu Silver Mountain. Yatama. N'atoka abasekula. Bagenda okuba mu jjolo. Ngafunye ekyambe n'atoka awatakana. Mulwanyi kataba mufumite yakafuna nja kubasala kulabika musaaga kano bagwinganyeko baabo kagala mutema kamuyisako ekitala kabadde ki kasejja tebo kalwanyi kumwoja nayita wagudde nekamujjako ekitala kumusekula n'agwa ettale bwe kajja kafumite yakakunfuufu tereera tereera manyi okuyingizamu ekitala ng'olaba yakafumita kana akaali kajja n'akakanyugira n'ayitawo yuli wano yasala waayo kyobwokya enguli gye yakozesanga kojja waawe ng'ova kulagata tamuyisaawo oyamuyisiza mpaka waasi yuno ayiseemu waggulu abantu balaba yuli waggulu ku baati bali ku butegula ekitala kye yasookayo yakifumitawo n'alabawo ama n'akwata ekkubo n'ayita mu kipindaro mwe
buladi ffe tugetukirira amadasi kufanga tulaba muveeyo bwe muveeyo bano bali eno bagenda maaso n'okuba enkasi mukazi watu yatuuka n'awulira ng'akoye kumbe waliwo amagye agabaleeta tinkatinka abato bambi bwe bakuba ekasigo gasyeko ne dakyala luli yasooka neyejjako ekigandula kimuzitoyerera n'akwata ekkubo n'ayingira erizzi yakimanya alina otaasa balinga obudde bukyali waye ekitali ekyo obusajja bugenda basako bunnyo kamala najja afuna wano akaato walukafuna n'akuba bano badduka wabula obuto bambi butuuse bukooye obuto bwakubye enkasi bukooye bwatuuka ebbali kyabuyamba bwatuuka ku lubalama ne busooka butawanyika bali baweereza enkyali nabo ne bavaako kwe kujja bafwate ne basooka bayingira mu kibira awo nondabira emisinde kuba enkyali zakwata misi waliwo eyakyekula kano nakuba ne kano iye waliwo abukyekula enkyali bubi nnyo kamala ne buleeta kano bakaguddeka ne kano bakakubya omutwe gwetereera waliwo basojja tibagala kumanya ba black guards gweyitawo wewe ne bafumita muganda wange waliwo abakuba enkyali botabera kitede katonda watu omutayitiddemu wano laba tagali mulimu banyini kibira kibono kamba ne bamuleka ku muti wa enkyale ne zinogoyo okakana amagye agabadde gagoberera agaba black guards gaweddeko bano ne bavaayo kakati lwoli musaatu ali mukuba nkasajja buzzi tukesisa n'awulira ng'atulise takyalaba bulungi omusana mungi ali dehydrated alina ekisago baamu omusaayi baabo yeefubako ne yeerwanako nga bw'asobola asobola otuuka ebbali ku lubalama era bwe kati akaato kaatuuka n'akwata ekkubo n'avaako wabula embeera si nnungi agenda ku luzinga consciousness tabitegeera nakamunguluze genda okuza amaaso ng'alengera akasaali musaatu yajja n'atuuka ebbali n'agwa embeera yo si dduugi wadde eddakiika n'emu waliwo abaamusalako kene mu kaseera kano wamaze okuyita akaseera musaatu baamwetika ne babaako ekifo ekimu gye bamutuusa bwe bamutuuse bali ne bamuteeka pembeeni baatandika okugenda maaso n'omukolako mu ngeri ey'enjawulo balina obujjanjabi bwe bamuwa olredi alina ekisago baali bamusajja ekitala mu kifuba kati agenda ositula bwati amaaso okwekaanya okubanga atereramu alina ludi gwe yali alengera erudde yali ayimiridde mu masekati g'ekizikiza naye nga tasobola kwekkaanya namutegeera kasi akaatuka nga balina omulongoosa ebitala bye bakozesanga byabeerangako obusyagwa ono yasooka n'amugamba alime libiti bajja bamulongoose basobole omukamulamu obusyagwa mpozi ngwegasseko n'okuwonya ekiwundu ng'obudde bukyali katonda watu wulira obulumi obuteekanika baabo jwira omumejja ng'ogasseko n'omulenga bwe baali basimbula yabagamba bakwate ku bagende mu Silver Mountains omuntu n'amugamba nti waliyo bakibanda waliyo babanditsi ko ye nti zinabadde nkwata kubo kuddeyo mbabanditsi wabula bwe n'abasijje alisa omuvugawo olunaku lumu okutuuka eri gye mbadde muteekeddwa okgenda ono yazza amaaso eri kabaka yali akutte emisuta ebiri musajja watu ddagala lye bamussaako lyatandika kugenda maaso n'omusensera laba Good.
yamugamba kirungi Choice, I would have let you. kubanda amutuse nga kwade kusalawo kwa nabadde ngenda kuleka ovundireyo. Ye kabaka Glenn My companions. yasooka n'ambuuza abantu bange ono bali safe. Black guards are as thick as ba black guards kibambwa goat's ass because of you. era ng'agamba kati batandise otambula bayingira mu matwale gaffe lwakubanga ggwe. How'd you find me, lad? Onsudde otya mutabani? East. Ate teri ayingira buvanjuba. Remember? Ojjukira ekitwa kyo kuba kiŋŋamba. N'asooka mubikula erudda. There's few enough of our kind beyond. Abantu baffe tebasobola wadde okusukka ekibuga kya Baghdad. Kati bwe yawulira nti bw'oyingirira ddala munda eyo mu Far East waliyo ssebo gwe bayita White Ghost. Yamanya bumanya kabaka ayinza okuba nga gye yadde eyo. Have nothing to say. Bw'obanga ozze kusonyiyibwa sina kyakugamba. I should have left you in the woods. Era ng'agamba singa mbadde nze nandibadde nkuleka miti alisi binnamuŋŋoona ne bikufuula emmere. But you didn't. Wabula tondeseewo ekyo ekirungi. As soon as you can move, you leave. Bw'otuuka ng'ofunyemu endasi ng'olekulira nze sikwagala mu matwale gange. Please. Ati munnange yakowa ba Crusaders era yali yavaayo. Mutwe sirabika gwabadde ajja ayiga. Mu kaseera kano kabaka yakwate kubo n'asembera. Yatunulira bano. Please. Bambi He lives. anaawona. Now. Anti kati Outlaw, they call the White Ghost. kisegezaayo gwe omumenyi w'amateeka gwe bayita White Ghost. Kono ndi White Ghost naye ate siri mumenyi w'amateeka. Outlaw child. Nze siri kibanda. Face. Tuna mu feesi yange. Your friend sent us here. Yali we yatusindise wano. Friend. Mukwano gwange. You expect that to count it? Ne musuubira nti ekyo kirina we kibataasizayo. Saved our By lives. killing black. Yataasa obulamu bwaffe kono kutta abantu. Ba black guards. Value. Yes, my love. Shing will pay handsomely for your He return. might just kill. Singa ajja tusasula ssente senga babazaayo kono ayinza n'okubatta mmwe. Hate my brother. Gwe kibanda asobola okutta. King. Yagamba singa muganda wange afa nsobola okufuuka kabaka. Olina emyaka emeka kono 14. Sya Help you because I will give you a reward. nkuyambe lwaki kono ngenda kusasula. Mountain. A free man. Era ove ne mukwekweka mu nsozi ofuuke omusajja ow'eddembe. those who climb to the top only ever remember that. Ku nsi ya Katonda zekimanyi abantu singa batuuka ku ntikko Maybe you bagenda maaso nakwesinza nga be beetuusizzaayo beerabira ani abo abaleese. flags you. Where's my wine? Ye omwenge gwange guliwa? Temunjogeza bingi. They've got nowhere to run. Mubasumulule ndaba tebalina wakuddukira. Omutamu mugambye singa muganda wange avaawo nenfuka kabaka ojja kufuna eddembe lyoleme kwekeuka mu nsozi. Namugamba nze kyemanyi ku bantu singa batuuka ku ntikko gye balaga beerabira baani abo bayambi bo bagenda maaso nakwesinza nga yaba yeetuusizzaayo. You were his friend. Wali seeyaawe We fought alongside one another. twalwana nga ffe embiriri. Believes he's dead. He's right. Yalowooza yasiraana kono mutuufu. We will all of us. Ffenna twali twasiraana kusira ku be twali tulwanira ne bye twakolanga. More than that. Naye lwakubanga ate yasukka ku ekyo. What warriors do. Some get it. Naye ate abalwanyi bwe bati bwe babeera. He's not one of them. Ye tali kwama ababi. There was a time I wanted that to be. Waliwo akaseera we nakisabira nga njagala alongooke n'okusinga gwe ky'omusabira. At least he still sees hope in others. Alisi akyalaba essuubi mu bantu abalala. Sword at the service of that. N'akwata ekitala kye n'agezaako kikosa okutaasa abo baalabamu essuubi. Gandi okwefaako nga ggwe. Tiwandiyogedde ggwe kuba tolina ky'omanyi. Mu kaseera kano twadde erisyenga. Yuno boyo ageewulira. Waliwo obubaka obwajja. Mu kaseera kano baamubuulira anti munnaaye kabaka sirabe katufunye obubaka. Waliwo amawulire agazze. Then kati mukuŋŋaanya amagye. Yabagamba temukirwa mukuŋŋaanya amagye. Tuwadde eno mu Silver Mountains. Nakye yakwate kuba gyasika ne road waali. Kujja afuna ekiwera amuseseeko asobole okukakana. Lengera. Yamusaako ekiwera erudda. Agamba nti mpitibwa Jacobo. Name is Jacob. Erinnya lyange mpitibwa Yakobo. Me too, Jacob.
anti kibadde kirungi okusiikana Jacobo. Oli ye yabafiira nakyala. For what? Asaba kusonyiwa kono ku lwaki. Without you. Tetwandibadde wano senga sigwe. Bulamu bwaffe bwandibadde mu matiga. Oba osanga twandibadde n'abafu. You don't have to do that. Toteekeddwa genda maaso nakukola ekyo. Leka naawe. I want to. Njagala okuyamba. There's not much else to do. Kuba nti wali bye tulina kukola wano. I have to watch. Tujjako tunuulira omulangira ng'alya. Kyekyoka kye nnyina okukola. Laba. She lives because of you. Njagala okimanye nti abasigadde bonna we bali lwakubanga gwe. Maybe you've repaid your debt. Oba osanga osasudde ebbanja lyo. Rest for now. Ngenda kusaba Lisa omulemu olwakakati. Please. Bambi. Help me. Nyamba. I must see him. Nyina okwati kuba ngezeeko Sikana Road. Yagala Sikana Glen. Bwe kiba kisoboka ayogeremukko naye. Wadde erudda. Wabeerayo abantu bangi. Bebiko ebyenjawulo. Lwoli abeera kayaga ng'ogasseko n'enguli alina omukyala. Naye omukyala tayogera bingi. Yakwate kuba gyamusika ne waali. What? Kiki? Woman, don't you ever stop. Naye gwe tolekeraawo. Ziba teziri busa Lwoli bamwetikka ne bamuleeta. Ayagala Sikana Glen ayogeremu naye. Mulese waali. Musaatu ali ku nguuli. Abasigadde babagaba basituke bavuewo. Muyiteewo tugende. Babatwala mpola mpola. You fucking opium. Waata akayagako. Keeps the ghosts at bay. Kasobola okuyamba emizimu ne gitta kutambaala. Listen. Nze ejange giri muno. Njigobera ku nguuli. She saw that day. Yamugamba kusya gwe ku kyolowooza kiwalaba olunaku olwo. You've come a long way for nothing. Nze nkubulya oba onoonya kusonyiwa ovudde wala ewatali nsonga. Think that you didn't kill them. Kati kyoyagala okuŋŋamba nti tewabatta. Tell you that. But they didn't die by my sword. Yagamba sigamba nti ekyo nkigambye. Wabula kyolina okumanya nti sinze yabatta. Olunaku lwe baali balwana olutalo. The children were killed by their own mother. Agamba nti abaana battibwa bannyaabwe. The women died by their Abakazi be betta bokka. Ye bwe yakwata ekubo okgendayo. Si eyabatta. Because they feared what Yagamba nti baakikola lwa nsonga baali batya ku ki ekijja okuva mu ggwe. Kituufu. What is it? Kati kiki? Think if you save this boy, God will forgive you. Golowooza okutaasa omwana ono Katonda agenda kusonyiwa. men cannot know God's will. Katonda taso abasajja. Tend to. Tetusobola gesa kumanya kwagala kwa Katonda. That I'll drink to. Then kati kwekyo nja kunywamu. Mukasya kano ba Black Gadge bakwata ku okolekera Silver Mountains gye ziri. Bajja ku farashi. Lengera. So what happened to you? Kati kweche kyakutukako. Bandits? I tried my hand as a merchant. Wafuka kibanda. That's took all I had. Ngagamba ti yagesako fuka omusubuzi naye. Ba Black Gadge ne bamulemesa. She's good with it. Ulabo omukyala gwe nafuna mulungi nakambe. But at one time, Wabula mbisere ebikadde. beautiful. Uyo omukyala gwola basibu yalina eddoboozi ng'ayimba ng'ennyonza. But the Naye ba Black Gadge cut baamukwata ne bamukyalamu olulimi ne balugjamu. my right eye, Nze ne banfumita eriiso lyange erya ddyo. which is all that really matters. If Shing becomes king, Singi syenga afuuka kabaka. this land will burn. Kimanye nti gano amatwale gagenda saanawo. Jacob, Amatwale mangi agasaanawo Jacobo mu biseera byaffe. anyone. I have to take a piss. Ngene nsooka enkojoba n'okkojoba. Ngamba esingi syenga afuuka kabaka. Gano amatwale gagenda saanyizibwawo. Ngamba seba amatwale mangi agasaanyizibwawo ku lwaffe. Mu biseera byaffe mulimu ebintu kwegamba ebitutasobola gezaako kuyimiriza. N'akwata ekkubo ne yeetooloola.
mukasi akandakyala bayebase omumbejja yasituka Rodi yerera nisogeza kufunamu olungubanguba yajja ebbali n'atuula erudda kino kannakyala ne kakwateko ne kava ebbali kwe kujja kamusika ne waali I'm younger and healthier than you. yeri akagamba akakwate kubo kaddeyo kebake ne kamugamba nze ndi muto ate ndi mulamu n'okusinga anti kituufu yesaawa zino ali mukundwadde Promise to my father. nasuubiza kitange I swore to him era nendayira gy'ali I'd protect Zhao with ne mugamba nti ngenda kuuma omulangira kakibe ki n'obulamu bwange bwonna but you. wabula ate ggwe Why? yambuza lwaki gwe okikola I once looked for God. nze gwolaba nanoonyaako katonda mu bifo ebikyamu But you, naye ate ggwe brother, ng'ogasseko ne mwannyoko it started to make sense again. alisse okubataasa kiringa ekyandise okuddamu okumpa amakulu tandise okulaba omulamwa My father would have liked you. kitange singa abadde mulamu butuufu yandikwagadde leka ggwe I think your father would have taken my head. nze ndowooza singa yandabako bw'ati erisa erisooka yandibadde azigisaako mutwe And rightly so. osegeera kyava akasaba kasituke When we first met, yagamba nti oba osanga omusajja gwe nandibadde nsoose okusiikana naye ate kati gwe nnina naye wano loved. nkakasa ono yandimwagadde Yeah. lien aba akyayogera ne kamusimula kesi wabula kamugambye nti oba osanga kyenasooka okusiikana mu bifo nga tonnaba kuterera nakumanya oba osanga oyo yandimusi wabula kati gwe nina essaawa zino nkiwa yandimwagadde kuba kati Rodi atandise okulaba ekitangaala ava mu mbeera ey'ekizikiza essaawa eno omutima gwe atandise okweddaabulula mutaali mukuba busaali And out there, okimanyi nti amazewo ebbanga ng'akuba obusaali Side, he will hold the singa afuna omuntu omutuufu asobola otutuuka ku mulamwa sound like one of those priests. otandise okuwulikika nga bali abapaatiri abaatusabiranga nga batusindika mu lutalo ghosts. You really see them too? emizimu ddala mubutuufu ogiraba egy'abafu And what I agiraba ask of you? Mine don't talk. They don't need to. egyange tegyogera kuba emizimu tegyetaaga kwogera egitululumirako What would the dead whisper? tobeerawo ne weewunya singa abafu baali boogera abo abatukijjanya bandiyogedde ki It's not for us to decide when, though. yagamba ekikulu kya byonna kumanya And each and every one of us. nangeri yagezaako kubanga odda abulukuka n'amugamba naye ate okusaawo tekuli gye tuli Ghislaine, Glenn with your help, No, n'obuyambi bw'okono nedda I told you before. n'agambiddewo I'm done fighting others. nze nako okulwana entalo z'abantu you could have handed him over to Shing. anti wandibadde obawa shini tiwabawaddeyo Dazzled by swift-talking young prince. omanyi ndi musajja mwange omumbejja yammatizza None of them simple. yagamba mu byenkumanyi ekyobwangu tekiriimu si gwe muntu gwe bamala gazunza amugambye singa obadde toyagala kuyamba bantu abo alisi wandibadde wabasindisidde wa shengu n'amugamba nti munnange nze ndi musajja mwange omumbejja yammatizza kyekirwaki nabasigajja wano mu matwale gange nino mu kaseera kano alina abasajja be bakalabirizi bagenda okujja amaaso nga balengera ba black guards ono yakwati kuba gyaleeta olugambo Eyes have reached the riverbed. ba black guards batuuse eri ku mugga We have no choice now. tetulina kyakusaaka tuwe bituuse Preparations you can. ngenda basaba mugezeko okutegeka mu ngeri yonna esoboka bajja basooke baliiremu bano ne bajja beetegeke laba tagali nagambye tuli kayitwa outcast tuli ku adventure Nicolas Cage Vijay Juniors Productions nga bulijjo nagamba obusisikana mu Q Studios Majesty Plaza level 3 cup number 21 esimu eri not mutamu More than 4 nya bombs in each bag. tano nya mukaga biri nya tano I chose this place for a reason. ngenda basaba musooke mukwate ekkojja ezo Many as we can. muziteeke mu nsawo kino ekifuna kironda lwa nsonga No. tusobola okugezaako basekulanga bwe tusobola Here for me. bano bakimye nze And if you die on a mountain, mutayagala genda be the leader. You kutambala abasajja yamugamba nti singa okwate kubona ogenda ofiira mu lutalo olwo abasajja abakufiirira then bajja kuba bafiiridde bwereere gwe kigala emabega gyatugende baakwati kubagende basisiikane obusajja agambye ssebo
kino ekifo yakirona lwa nsonga abasobola okufa bakula abantu nadda mu mpuku kalino nga babatayiza wabula ku luno ssebo kashingi nako kenyigidde mu muyigo gw'olwaleero kasita kategeera nti omulangira ngo kaseko n'omumbejja bali ku side eno ya Silver Mountain kyokka ate ng'amanya aliyo gwe baakajjako the Black Ghost oba gwe baakajjako the White Ghost. Luli agamba nti bwe yakwata ekkubo okuva mu matwale g'ewaabwe ekyali kyamuleeta eno mu buvanjuba munda ddala yali azze kukola bya busuubuzi wabula bw'atuuka ebbali ba Blackguards baamulemesa n'alyoka afuuka banditi baabo bagenda okwoza jjayo enkabo kyo kigenda okwoga nti mugyeyo engabo baatandikirawo busaale busaale ku busaale busaale tewali kuwoza kasaale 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 abayi musooke muddeko emabega biri bigenda osambaala babiteze kojja nwana ya kika kyawagulu nnyo kamala banange wawawa abayi amafumu negasoka gabalya amafumu gasoka negafuka amafumu awo n'obusaali muganda wange wewe kati tebasoka beesikamuko fezi namba 3 kati cross combat laba ekiri wano kusalaasala muntu tewali tewali muzannyo ekiri wano laba tagali wawawa Yesu Kristo nekyala yakowa abatumbavu bano ba Blackguards bamutalamu ssebo olulimi yali mukazi wattu muyimbi yali yandibadde nga dija ya luzinda naye munnange wewe n'omuto ssebajje gwe kwate kuboddeyo mu mpuku kati yanguwa kato ssebo nako kaagala kwenyigira mu lutalo lodi yakagambye dda kasigala emabega oli bamufumise katudde mu mpuku abasigadde tujja bamaliriza mu mpuku tetukubye kalisi si wabi abasajja bakyajja oli bamunosodde ayaya yanguwa abo ne basoka balumba bajje basaleko laba tagali Rodi batuke bali munda mu mpuku. I'll lead back to the inner cave. Gwe kwata mwanyo ko mudduke mabegereda munderi mu mpuku. Right men have died for you. Abasajja bakufiiride syagala bafire bwerere. Kwate kubo gende. Okimanyi kiki oteekeddwa okola singa naawe ofa. Kiba kisegeeza nti balwanira bwerere abasajja bafudde ku lulwo. Aya. Basooka buno obukulembedde ne babwokya. Babusimulirawo. Laba ekiri wano wekigana ssebo ng'oteekamu ennyondo gitawo nayina kimafene kyaguddeko Mei kanyuga n'asooka kiro bya kojja kumba obusajja bujja n'asooka azeetoolozaawo wonna aba agenda ne bamwokya ensaali gwe tojja Mei tojja kumbe nakyalo ajja mutaasi kojja nebaluka fragment ngugasseko nebipapajja okuva ku saidi y'empuku byasekula gezezaako mugamba tojja kumbe kusiza kubaluka okubaddewo mukazi wattu bambi kirabika bitu byamukwasa kanyabo bitu byakakwasa era embeera tiyali nungi ku saidi yaako katonda wattu njaga wekanyi musyatu yakaaba
Kyekintu kyabadde asigaza ku nsi kyabadde akubako eriiso n'afuna essanyu. Wabula kati laba ebituuseewo. Go. Get the boy. Yamugamba kwati kuba ogende twala omutabani. Twala omutabani, twala omulangira va wano genda. N'atooka afuna effumbano n'abafumita. Kakali n'alwana ennwana ya kikabbulu. Nothing to lose. Lwana afia. Mujolo n'esooka ekaaba. N'atooka awaata bano. Tematema bano gasiya. Yuyo. The others? It's just Ghislaine. We have to leave before... Ono yali abuuza abasigadde bali wakono wasigaddeyo Ghislaine yeka. Tulina okwata ekubo tulekulye tuve wano. Genda ofuluma ebweru. Allah. Nga ssebo ka battalion kalamba ke kaliwo. Kugambye kati alwana nnwana ya kikabbulu. Ali mu nothing to lose. Kikabbulu. Afia. Baabo. Kuba ennyondo. Kuba ennyondo n'akuwaata. Wabula kye bamukola. Abasajja bamuwaata oluwaata si lwakuno. Wabula alwanako. Ngejjako nga bw'asobola musajja wattu. Obusaabu bungi okukamala. Kye bamukola olukola si lwakuno. Kano yakafumita. Gasiya. Kuba kano emiggo. Kali ne kamuyisaamu emmanyi. Ne kano ne kamufumita maaso. Bannange. Obusajja bwamufumita ebyambe. Wabula afanga musajja. Afanga musajja. Ayagala kwolekera Shingwali. Laba tabu. Laba kye bamukoze. Wabula agenda otuukawo bw'ati. Nga takyalina wadde ettondo ly'amaanyi. Ne bayo ne bakwata ekkubo ne bamumaliriza. N'agambye Nicholas Cage obuzaale. Kuzanyidde busirema nkuyanja. Tukyamweyongera mu bungi. Era bwe bamaliriza ne basukuma eri. Wabula ng'afudde nga mulwanyi. Yagamba Shimu nkulaba. Musaatu ng'obulamu bugenda. Kageno Road akutte bano abaleeta. Kyatamanyi nti akasajja kali bweru. Bano bonna bafudde. Naye nga bafudde lwaki? Bafudde lwa muto. So... Kaakati. Lian and the white monkey. Lieni. Did you help them? Ng'ogasseko n'enkima enjeru. Simanyi gw'obadde obayamba. Oba gwe bayita White Ghost abadde abayamba. I think this one's the white ghost. Ndowooza ono ye White Ghost. Why? Lwaki? Because the boy isn't like us. Yagamba nti omutabani tali nga ffe, kyekyo lwaki mbadde muyamba. Oba omulangira. Ffe tuli biki? The world will be better without us. Ensi ejja kuba nnuŋŋamu nga tetuliimu. Ekyo kye tuli. Kiba kitegeeza tuli battabbu. Little brother. Yasooka n'ayita muto we. Do you really think bandits and barbarians Wabadde olowooza babandisi ng'ogasseko ne babarbarians bajja kuyamba. Have become. Yagamba taata yali atya kiki wafuuka. Then it's probably a good thing you killed them. Naye sirabika y'ensonga ennungi eyamukussa. Waliwo sojja awulira akimanyi mbu si kituufu. Togendayo. Wokkerawo omugere. Waliwo sojja musaatu gwe baakaka embeera olwa famire ye nga talina kyakkola. Lodi yasaba bakwate effumu lye. Kaakati. You've spilt a lot of blood today. Oyo omusaayi mungi olunaku lw'olwaleero.
Let's see how much you have. wabula katulabe osigazzaamu kyekanaki n'asooka yeepangulula n'ajjayo ebitala amugambe katulabe osigazzaamu kyekanaki okyalimu endasi baawo ndaga kikyoyinawo musaatu najja kakati ne gusoka guseka baba akajja kabujja ekitala wa kwe kumocha anti sinaba kaina obujogoli situka bijje mu katemba urede yaine kichago tekinawona kakubye mu kifuba ne gudamu ne guseka kawujjamu akataddemu ne kamusala akalenge kazemu kamuwashi wabula kamukinjaga kamusala atalo kamala gudamu ne guseka kumwocha omugeri katonda watu yakwate fumu n'akatala kutama ne kamwocha ekibegabega babo kataka uje gwe bamukubirawo enkyale kataka teme ne bamukuba enkyale bbiri wabula kuno kuyaya ono yagamba tenga waba waddamu n'asitula akakyale kumwe lodi yatuka esyane y'ekyawa yesoja gwe nabagambye yabadde asirise bamutiisatiisa olwa famire yeni mukasi watu yajja akambe mugamba kwe Careful, Leon. beera mwegendeeza Leon Cut yourself. kubanga oyinza okwesala kikava sokazza amaaso eri omuto yamugamba kingi kiwedde bwe kajja akakazi katu yakafumita bufumisi Leon nedda yakafumita ekitala musyatula akwata akambe n'obusungu gwe gasiya yakayisa kutama n'akatala nekamufumita n'akafumita gwe bwe kagaluda ayisiza mbuyisa n'akafumita nga bonna balaba boy yakafumita akambe n'akakasya mbu atutte inchi eziwera teri byakuweza mbu ate kagenze sentimita nedda inchi si bya sentimita atutte inchi kati bano beebuuza kini bw'aba afudde omwana bagenda mukolera kubanga olugambo lwafuluma dda nti omuto ye yatta kitaawe naye nga tesikituufu kati beebuuza ki kye bagenda okukola musaatu n'ayitawo n'akakkana ebbali kuyitawo n'agwa Lieni Sister. ati munaye sister ayita mwannyina luli yakwata ku nakyala mugamba nti kikyobadde olowooza ati mbadde ndowooza ku nsi yange akikoze alowooza ku nsi ye katonda watu I'm sorry. lwoli yagamba kimba naye mu nsonyiwe n'akwatikubo n'abanga asembera kutta ekitalo omuto n'agamba tufudde Your Majesty. anti munnaaye ow'ekitiibwa kabaka magulu nnyondo beene Please forgive me. anti ngenda kusaba onsonyiwe munnange naye yali amanyi amazima era buli kimu kyonna yali akimanyi kuba yateranga kutambulira ku kabaka era entegeka ezisinga zonna kabaka ze yali agezaako okukola ku lw'obwakabaka bwabwe yali azimanyi kali obudde nga bwetoolodde musaatu yakwata ekubo n'akola entaana za mirundi 2 era bw'atyo bano n'abagalamiza erudda jjukiramu entalo ze baalwananga abantu abaafa
yakwatibwa n'ayingira munda. Bwe yatuuka yasiikana kwegamba kabaka ajjukira yali yagamba ku lutalo lwe baalimu. Kabaka yali yagamba nakyala akwate abatadduke nabo ng'ogasseko n'oli ayitibwa Asaani. Ne bali bakimanya mbu tebalina waakuddukira. Kibaakola ne batta abato nabo ne betta. Kati lwali agenda okwatikwa okugulawo okuyingira munda yabasiikana bakimaliriza. Ekintu ekyo okuva olwo mpaka kati kibadde kimuli ku mutima ng'ogasseko ne ku bwongo. Bano baka baali babufunye dda era agenda okwatikwa okujja omulangira. Bakimanyirawo nti ye kabaka takyali mulangira wabula ye kabaka. Ono yadda amaaso emabega. Tunuulira ono mukazi wattu kyava akyuka alabe. Gendo tuna bwati nga lwali akwate kubaabulirayo. Asizewo okwate kubugenda kwezuula. Musaatu akyalina eŋŋendo ez'okutambula asobole okugezaako okulongoosa ekyo kyonna ekiruluma ku mutwe gwe ng'ogasseko ne mu birowoozo. Eky'entalo ze yalwananga omwafiiranga abantu abaafiiranga obwemage naye nga baali bamanyi nti bakola mulimu gwa Mukama okusinziira ku ngeri gye baabasindikanga okuva mu Latin Roman Catholic Church nga bamaze n'obbasabira. Yakizuula luvannyuma tesi bwe kyali. Nabagamba Fije Junior nga bulijjo era nga ko bisigalya zaffe bulambalamba. Nabagamba busika namba agency bafe ab'enjawulo kutandikira ddala mu home and away videos ku Surprise wa Big ne Mugaga, Legacy Entertainment wa Steve Kuzayi, Dangerous Kuzayi, Medis videos Kuzayi, Abes videos ku South House videos ku Kuzayi, Hamis of Entertainment mukwana kede wa Hamuza, DMRT mkono kubata ubiti Karerwe, Katangola, Dubai Looks Majesty Plaza wa Brian, Freeway pozingo gaseko tendo videos abasika ndiwe Kasubi, abasika ndiwe Kampe wa Freddy, Man videos abasika ndiwe Kasubi wa Faizo, Sonia video library, Sepa videos Kalisizo, Ramos videography na mungone wa Andrew, Loverboy HB, pozingo gaseko naitwa Ziru Ekayunga opposite Memo offices ana movie base na umboseka na obulungi nnyo ku Zai Plaza promoter Sara ku movie center ku Zai Plaza wasana mumboseka nawo nabagambe kasese mpozi ngo gaseko remix video library abasika ndiwe machindye right now siku ewa yawo Jamile Kosovo ngo gaseko Pink's videographer abasika ndiwe mperere ku Chataso na Gamandrias Entertainment abasika ndiwe Gabak Shopping Center ngo gaseko ne ku Majestic eduka namba musanvu leve yokubiri Rwanda Visual Base 2000 Chinese building mpozi ngo gaseko ne Nyamirambo opposite Maya Cinema South Africa nabagamba One Touch Internet Cafe mu kibuga kya Durban obuza umalu mpozi nabagambye South Africa South Korea nayo twafunyeyo obuza ayitwa Faizo abana bo businema bwa Vijay Junior the Incredible Eva challenge ba never equal ngena samu kama abankumire mwena je muri mawanga agenjawulo mwebale nnyo mwebale dala mwebale tuka mwaka 2015 katugene maso no baweereza kitibwa kibereri mukama mina